Tukwaniriza, ogamba otya? Kyekirewampira ambasada Fabesi nate. Obulamu bweyagala. Obulamu tweyala kuba ffe tulina oluyimba oluliko oluvuga olwa pulezidenti. Omukulu, ogamba otya? Ogamba abalina ki? Ffe tulina oluyimba oluliko, ffe tuliko mu Uganda, ffe tulina oluyimba, ffe pulezidenti aliko, buli kimu ffe tukirina. Naye nze munaye, abantu ba Firebase kyembaagalako munaye, muli bagumu. Mulinga katogo katokota we kasirira wansi, mwerimba, mulimba abantu nti mwe abalina oluyimba. Naye kati time eno mwagala biyimba ki? Bana abayimbi bana mulekere obbugumu ly'okuwagira abayimbi bana. Naye oluyimba lwa Bobi Ambasada, tetugenda wala. Bobi Wine ono twali mu kampeyini n'abuzaabuza abantu n'abagamba ebintu mubikwase Kyagulanyi, abantu ne bafuluma ennyumba zaabwe ne bajja ne Tewabimukwasa, wuliriza. Tewamulaba. Wuliriza, ate biki bye Tewamulaba bamukwasa? ku kubo. Bwe yamaliriza n'abagamba, bannaye mumala okulonda mukuume akalulu kabantu. Bwe bamala okujja okugamba nti balonda mu nkuba ey'amaanyi, n'akeera ku makya n'abakubira akayima n'abagamba, bana ba Uganda, mulina akatengo kati onimba lwe bakubidde mbu buli kimu kijja kuba bulungi. Luli mu Luzungu, asooke ndukuvvuunulire. Ali kati ate tosobola Okitegeera? kusomesa jajjawo kulya Ah, magi ah. kubanga gwe byoyogera Ambassador, mwakatani. tukkirize, Bannange, Bobi tukkirizengako. Wine yajja eno eri Labayo. abavubuka kubuzaabuza abavubuka bajja ku Ate mmwe kati mulamwa. mmwe Ama abavubuka abali eyo, muve ku Bobi Wine. Keera ku makya, genda okole mulimu gwo, togenda ku kkubo, togenda kwekalakaasa kuwuliriza Alina Bobi myaka Wine. 45 naye naye Ebyo akyali byonna ndowooza ya kyana tubiveeko. kito. Wowoza nti na gavumenti Ali gy'oyagala. muki? Ali myaka nga 50 naye akyali mu ndowooza ya Ate bwekitegedde emyaka, nze sinnagaana. Ama Sinnagaana. kyetugamba Bobi abavubuka. Wine ekisooka, Bobi Wine tayagala abavubuka beekole ki? Beekuŋŋaanye babeere wamu nti babeere ekitole. Labira ku bayimbi, federation agikubamu ebituli, tagikiriza ebeere wamu, yayagala kuba yekka. Balaba Naye bebeegatta kati Bobi bagenda Wine mukuba eki basigale nga talina Sooka kiddako. oleke. Ono ambassador Abayimbi, tulina abeera abayimbi eri Nateete nga abasookawo. tamanyi. Eh, nga baseba tolaba bawoloma bakaaba. Omusajja Bobi woba ogamba tayagala abayimbi, kiri kye yayogera ekibi yayogera no mu Oba Luganda. teyakitegeera. Teyakitegeera, ate mu Luganda, ate yeefudde amanyi Nandi Oluzungu. gwe Naye alinga Omusajja yagamba Kenzo. mu Luganda kyoba nga ne musajja mukulu, ali myaka 40, naye omutwe oba bamunyokeza ddagala mu mutwe. Naye nga ndibugendedde ku speech ya Mulumbe, Sooka oleke. njagala ojje Oluyimba lwa Bobi ng'okola Wine time, sooka obuuze ennyimba ki eziriko time eno. Oluyimba lwa Bobi Nedda lwe luliko ssebo, oluyimba ne ku yakaluta. YouTube lwe lutambula ne mu bantu ku ground kwe Ambassador, luli. tukkirize. Abagamba nti nno yayimbyemu si bulungi Kati Batuufu. abo abayimbye kati be abawagizi ba kati, naye abawagizi ba Bobi fe abedda tumanyi ye oyo Bobi Wine waffe gwe tukola ki, gwe twagala. Tetujja kufuna Bobi muki mupya yoyo. Oba tomwagala, aleka nkugambe, kyali wange, omuntu aba takwagala tosobola, era tasobola kukwagala gwe newoyimba ebirungi newomusiiga akazigo. Kati be bano ezendiga ezazaawa, naye zendiga tujaziza tobalaba. Oyinza omulaba nga olina olubuto. Nze nali manyi buli alina olubuto aba mugezi, naye abamu enjala eba ebaluma. Kati ze zino endiga. Ambasada, nkugamba ebigambo bino, gwe noonayagala Bobi Wine emirundi 1000, Bobi Wine ali okubuzaabuza bavubuka. Kati Kati Bobi Wine anoonya kamubaka wakomerawo. Iye. Kyokka Taliiwo. Bobi Bobi Wine, Uganda ani wuliriza, aliko? ani aliko mulabo? Bobi Wine ye president Nedda w'eggwanga baaba. omulonde. Kati Bobi Wine Wabula yakubye ddala oluyimba wamwe olwo, obululu. ayagala kubuzaabuza Bobi Wine. ayagala kubuzaabuza konsati y'abaana Sheebah na Cindy. Kale wulira Kyekyamuteseza oluyimba. Bobi Wine tomumanyi. Bobi Yanoonya kiriwo. Bobi Wine Yagenda neyeyawula ku Bebe, ku Bebe Cool yayinanga akatabo, yamuwanga amagezi, kati tukole Kati kino, Bebe tudde ku Cool, kino, aha. tudde ku kino. Mzee, Okitegeera? Bebe Cool Kati ye nga ye emyaka gy'amaze mwennyini ng'ayimba. Bobi Sente Wine sooka oleke, anoonya toyogera abuukira kigenda, toyogera. abuukira Bebe Cool alina kigenda. nnyimba mmeka z'omanyi? Ewa ebagamba jo Bebe jo Cool jo gw'ogamba defending. egwe alina Bebe biyimba Cool ki alina omanyi? Bebe nnyimba- Cool alina ennyimba nyingi nnyo. Meka? Ennyimba nyingi nnyo. Ezisomesa abavubuka, Ah, ezikwata. ah. Muva ku bino ebidandala Wuliriza. bebakuba. Kati Bobi Wine okujja okugamba nti yo tomorrow will be good tomorrow, biki yo future, okubanga ababuzaabuza, lunaavaawo ng'akubayo ate olulala yababuuliridde mu luli nti bubeere bulungi, onaavaawo ng'akuba olulala ate nga lubavuma lubamalamu bannange Omusajja akubuza yabagamba, Bebe Cool alina ennyimba mmeka? Buuza alina Alina nnyimba mmeka, ennyimba nabakudda mu nnyingi. nnyimba mmeka lw'omanyi? Wasibuka lukyatambula, tetugenda kugenda nga Abaleka tumala mbagambe kuba nnyimba. nga soogedde bukyayi. Bebe Cool ayimbye, naye alina oluyimba lumu we yagamba omuganda agamba ababaziika okumpi be babaleetera okululuma, noono bamuziika kumpi, kyova alaba alinga atali ku nsi, ali mutululumira wano. Okitegeera? Bebyo bebano bebano. Nze siganye Owaye, nze siganye siganye nti oba banziika kumpi oba ki, sigenda kubuzibwabuzibwa abantu beefuula nti balumirirwa ate nga bo bali for God and my stomach. Ono omusajja alina ekibuuzo kyabuuzizza. Bebe Cool tebamugaanako kuyimba, Alina era nnyimba ki? aperforminga, naye mu myaka 2 alina nnyimba ki? Nedda, wuliriza, abayimbi bangi nnyo. Okitegeera? Ona bamuveeko. Ne Bobi Wine tebamugaana nk'okuyimba, naye ye musiru. Bamugaana. Ani yamugaana? Oli mu Uganda, Nedda oli ssebo. Juba, oli Uganda. Nedda ssebo. Bamugaana kukola ki? Wuliriza, ye mwennyini bamugamba ayimbe, naye olw'obusiru bwa Bobi Wine nga ye baluka ku stage, concert azifuula mu bya byabufuzi. Ye kati yalowooza nti agenda kubeera mu bya byabufuzi, ne bamugamba Ebyobufuzi kye ki? Okitegeera? Nanti ye kati yalaga politics yamuyingira, anoonya wabbira bazungu. Kati Hey! endowooza y'abano Eh. ama baleka mbagaye bannayuganda, abasajja bakulu ffe twalaba nga abasajja abakulu ku byalo nga tubawa ebitiibwa, naye ennaku zino baba balina obuugi mutwe. Bobi Wine talina kyatakoze mu ggwanga. Abasajja bakulu baba n'obuugi mu Baba mutwe. n'obuugi mutwe, waliwo woolabira nga Ah, wabeera Bobi Wine muzeeyi. akoze eki? Eh? Atubuulire, ahambulira. Eh? Bobi Wine kiri yakoze mu ggwanga Mu ggwanga, okujjako sibya Bobi abaana? Wine, Eh. Bobi Yanga yabuusaani? Yabuusaani? Yakoze ani? Mbuuza, yabuusaani okujjako okusibya abaana nabatwala? Sooka oleke, ate by'oyogera, Yali mirembe, amalabayo. agenda ebweru n'alya Bobi ali n'adda. kulya ddala. Famire ze Bobi ali kwalaali. Talina kwalaali kwali. Talina Bannayuganda edda kwali. ababeerangawo baali nga bakatengo, bano bamayuuli balukyamuzi baddukira mayuni. Bobi Wine alaze sooka owulira kati ebibiina time eno FDC obiwulawo. Eh, FDC mwabbye Yo- yo DP babawa ssente okulwanyisa Babawa Kyagulanyi. ssente. Jangu. Aha, DP byebimu Mawu yabagamba mulimu ensujju, kati ensujju yazirabye amapaapaali geego. Mawu yenyini ekibiina kya DP yakiwaayo, FDC yakiwadde. Kasooka webuuzi, senga Bobi yali teyajja, senga mu Uganda tulina kibiina ki? Eh, olowooza nti NUP yokka ye tali ngule? Singule. Bobi Wine muntu w'abantu. Bobi Wine alwanirira omuntu. Senga tekasooka weebuuze, senga Bobi teyajja, senga nabbi teyajja, kuba Bobi fe tumutwala nga nabbi wa ggwanga. Eh, tomusukkulumizza nnyo. Kati ani nabbi? Bobi Wine wakolola bukolozi ati. Eh, Kati time eno wetuli wano newayita buyisaawo, olaba amagye gwe bayita Yesu Naye nabbi tokigulumizza nnyo waggulu. Nabbi kati gwe nabbi mu Uganda omanyana ensi gwesinza newakolola bukolozi Bobi Wine jasi gwe genda obuze ne jajjaawo mu kyalo emyaka 60 oba 100, ne jajja yennyini ali mu ntebe naye atya. Akayimba ke yayimbye wakategedde? Nze nakategedde ng'omuntu bazaamu bavubuka maki Maanyi. Maanyi. Kati nawe olina kuddamu manyi abamu ffe nga abamanyiko oluzungu akatinitini. Oli mubuuzizza abadde alina kyoba olaba avudde ne wano, mubuuze ennyimba za Bebe Cool ne mugamba yayimba oluyimba olulimu amakulu, omuganda akola ki agamba. Lwero lwemmanyi, era ne Bebe Cool yennyini amugambako ku maaso ku maaso. Eh. Bali ne bakasuku badivale. N'omugamba Nemugamba, nemugamba ssebo wakayimba ennyimba, waliwo luno lwe yayimba olw'oluzungu lwe yakola e South Africa n'omuganda agamba ku myaka gy'akoze eki gy'amaze. Bebe Cool ye yalinga mu ntalo, abaana bayimba. Kyova olaba Bobi Wine ensi yamwagala, ate era akyatukalakata. Bw'abeera nga azzaamu buzza budde bavubuka maanyi, tunaabeera ku ekyo paka ddi? Abantu Bobi Wine beebuuza. yabagamba bane Bobi Wine mwagala akole ati yajja ku kkubo, bannayuganda bali mu katengo. Nze waliwo Mwenyini yabateekamu Sooka akatengo. oleke zola olumu wenda bana abantu nga bayayanira Bobi Wine ng'abantu bangi ninga, naye abantu bano bannange ne beekyawa, eh? Nga tuvudde ku bino abantu okulaga okuciccamusa ne tugwa mu Kampala nga tulinga buwojjolo nga olaba Ne gavumenti ya beekyawa ki? Kenya we Bobi Wine bakola. abantu bageranga mu kulonda ano ne bagenda mu nabateeka bannange tukole tukole biki, basabeerawo nga babeesige ne babakwata ne batuuka okwekarakasa najja mu kibuga abakirawo boda n'adduka Kati ono emisinde. Kataala. Anti Kitegeeza Bobi Wine yasinga Bobi akatengo. Wine yali Owulira? yeewandiisa. Okumanya olunaku lwe yamala okulonda n'afulumirawo eggwanga. Yali wuwe bamuggala. Bamukwatira wuwe. Mwemusuubira gwe munju wamulabako ng'ayogera nti Tewamulaba, abasajja nkuwa bankutte video wabadde owabeesige eriyo nga tebamukwatanga. Oli Bobi Wine yasinga obulamu, Anti ate Babesigye bennyini yasinga be baawa akatengo, ssente yasinga Abesigye bennyini ani? be balwana, Bobi Wine bagenda tebamuwa ssente. Eh, naye bamuwa ssente. Oyo muveeko ne talina kyamanyi. Bobi bamuwa ssente. Oyo ama bebo propaganda waabwe bwayogera mulalu nagambye waliwo emyaka Mwambasa gyotuuka Fire nga tokyalima mwanyi. Eh. Ng'emyaka gyako kati gyoyo kati takyasobola kulima mwanyi, emyaka gye gyakulima kasooli byeyo ne jjajjaawe Museveni. Gyakulima muwogo gwanalya amangu. Jjajjaabwe emyaka gyekyo giri mu lusuusuuba. Kati oyo bali muto naawe. Nga tumaliriza, Eh. abantu abalinga abavuma oluyimba lwa Bobi Wine. Kati abo bamatini nze mbagamba oyinza okulaba ekinyira nga kyewunzisa omutwe nekigaa kyekisinga otutegeera. Kati gweolaba avuma oluyimba lwa Bobi Wine, ye agenda akola olulwe lujja kubeera n'abantu bameka abalugobera? Kati ayimwe twogera ku luyimba lwani? Lwa Senga Bobi yabadde Wine, teyayimba, kituufu. twali tugenda kwogera Lutrendinga namba 9 ku lwe YouTube. luyimba olusinga mu Uganda. Nyimba meka eziriko ezivuga? Eh? Banange mubeereko ku bino tino sitya biki ebbugumu ly'abayimbi, sitya dinja biki biki ebyo. Naye abantu Bobi akuba. Akubanga laddu. Nange Yatuuse ono yabwatuse. Akugambye ambassador fire base, kati ye munange obulamu bwe bwonna, obwongo n'amagezi byonna alowooza Bobi Gwe Wine. Bobi akubanga ki? Talina nakyakuba ne mumaka ge, kati atyayo okubeerayo kuba ntafugayo, mukazi yamufuga. Abasajja Correction. abakulu bano beetaaga genda kulima kasooli.